omuyimbi Fik Famayika abangi nabamanyinga Shafiki Walukaga avudeyo nategeeza nti omwaka ogujja agenda kukola concert ye emanyikiddwa nga King Kong Live in Concert ng'ennaku z'omwezi 26 January omwaka 2024. Kinajjukirwa nti ono nno gye buvuddeko yalina concert eyali wali ku Hotel Africana era nga yali successful. Era ng'eno show omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu abangi gwe bamanyinga Bobi Wine naye yaliyo. Ono nno yabyogeredde ku mikutu gye egya social media n'ategeeza nti ng'ennaku z'omwezi 26 January agenda kukola concert ye ng'eno nno agituumye King Kong Live in Concert. Ye Fik Famayika omuziki weguli era bw'agamba nti agenda kuyimba tosuubirayo muzannyo gwonna aba kituufu agenda kuyimba. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate n'osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo video endala osobola okwekuuma ng'oli updated n'amawulire agafa ku baselebrity bo abannayuganda abawangalira mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Musibe mulungi mweraba.